Yes, we bali kubanga okyatugoberera Red Zone TV kuwoli. Mbadde nkuwa mawulire ga mukyala ono yamaze okubanga naye akwatibwa. Y'omu ku babadde bategese NUP Foot Soldiers Tournament mu bitundu bya Eastern Uganda nga bonna kuwadde amawulire ku makya poliisi beesazeeko nebanga ate ebalemesa okubeera nga tournament yaabwe egenda mu maaso eyo nga bwe mbadde njikuwadde ate nga sinaba kubanga nkutwala yeeyo ensonga lwaki video eri ejjiddwayo sitegedde lwaki bagijjeeyo kuba nsose nenkuwa updates zino nga nkulaga ekibaddewo era akakiripo eyo gyentaddeyo ne bagijjeeyo kyofa olaba nga njagadde nkuwa eno ndowooza sijja kugamba nti oba nsonga ki lwaki bagijjeeyo naye bagijjeeyo kati kanziddemu mbeere nga nkunnyonnyola kuba luwa abadde bagirabe bajja kwebuuza ki ate ekituuseewo. Omukyala oyo amannya ge ye Natabi Maria Ledochowska nga yavuganyako mu kalulu akawedde ng'omubaka wa parliament ku kaadi eya National Unity Platform yali ayagala kukiikirira Butembe constituency esangibwa side zeeyo Jinja mu Eastern Uganda. Omukyala oyo ye National Deputy Coordinator ow'abavubuka mu kibiina ekya National Unity Platform era nga wano abaamyuka ndowooza Honorable Zaake Francis Butebi kubanga ye National Coordinator ow'abavubuka mu kibiina ekyo. Kati omukyala oyo yamukwasaganyizaako ensonga side yawo eya Eastern Uganda. Omukyala oyo babadde bamu ku bategese emipiira egibadde gigenda mu maaso nga we nakuwadde muganda afe amanyiddwa nga Calvin yakwatiddwa naye nga nfunyeeko amawulire nti ateereddwa. Kati ekiri ku mukyalo ono sinnamanya wa watwaliddwa, sinnamanya ye bimukwatako, naye nga mbadde nkuwadde details, nkuwadde n'obukiripo obubaddemu n'obufaananyi bubaddemu, naye vidiyo eyo ejjiddwayo bagipulinze down ku mukutu guno gwennyini ogwa Red Zone TV. So oyinza okuba obadde ogirabyeko kyova olaba nsazeewo nziremu mbeere nga nkuwa updates zino okitegeere bulungi nnyo. Vidiyo eri bagijjeeyo yensonga lwaki tuzzeemu ne tukola endala eno, naye ng'ekibaddewo omukyalo oyo akwatiddwa tannaba kubanga ategeerekeka wa watwaliddwa naye nga ali omu ku bakwatiddwa mu nsonga ezo, naye ng'ekibakwasizza ki nabadde nakunyumiriza dda bulungi ekyabaddewo ku kisaawe ekyo. NUP Foot Soldiers Tournament eno yategekeddwa abavubuka ab'ekibiina ekya National Unity Platform okukkiriza mu Robert Kyagulanyi Center mu tournament eno era njagala okukutegeeza nti ebadde ng'ezannyibwa mu kibuga Kampala, yazannyibwanga mu bitundu ebyenjawulo ebadde ng'ezannyibwa abavubuka nga bategeka emipiira egyo egy'aba Foot Soldiers nga bagisamba bulungi nnyo era nga ne mu bitundu bya Eastern Uganda eyo yennyini Jinja side ze Busia yonna tournament ezeesambibwa nkakasa nga bazze bagoberera emikutu gyaffe oteeka okuba nga obadde obimanyi bulungi nnyo. Kakati olunaku olwaleero tournament eno ebadde egenda mu maaso era muzze nga mulaba Robert Kyagulanyi Center mu ng'atera okugendayo n'abanga omugenyi omukulu nga oluusi yaggulawo oluusi yaggalawo enteekateeka ezo. So olwaleero Robert Kyagulanyi Center mu tali mu ggwanga era Nobianli naye tali mu ggwanga naye nga yakwasaganya ensonga za entertainment ne sports mu kibiina ekya NUP era y'omu ku babadde bategese empaka zino. Olwaleero ng'ayambiddwako omukyalo ono amanyiddwa nga Natabi Maria Ledochowska kubanga ye National Coordinator Deputy National Coordinator ow'ensonga z'abavubuka mu kibiina kya NUP era yabadde amukwasaganyizzaako ensonga zino mu Eastern Uganda. Wabula poliisi ekedde ku makya neesalako ekisaawe ekyo. Bw'esazeeko ekisaawe ekyo nga tebakkiriza musambi wa mupiira ayingira, tebakkiriza muwagizi ayingira, tebakkiriza oba obadde otunda byakunywa, tebakkiriza muntu yenna ayingira mu kisaawe ewabadde wagenda okubeera omupiira ogwo. Era ekintu kino kitaddewo obunkenke bw'amaanyi nnyo, abantu ne babalemesa okuba nga basamba tournament yaabwe eyo. Omukyalo oyo n'agezaako okwapurokinga abasirikale babuuza nti bannange ki ekigenda mu maaso. Tufunye amawulire nti baasasudde poliisi okubawa security, baasasudde nannyini kisaawe okubeera nga bakikozesa, baatuukiriza buli kyetaago kyonna ekyandibadde kyetaagisa okulaba nga emipiira gyabwe gigenda mu maaso. Bapangisiza zi tents okulaba nga abagenyi abakulu batuulamu, baasasudde ba referees ababadde bagenda okuba nga bakomonta empaka zino, baasasudde bokisi z'amazzi
ebintu byonna ebyenjawulo ebibadde bigenda okubanga biyambisibwa mu mpaka zino ezibadde zigenda okubanga zigenda mu maaso. Abamu baadde bataddemu sente zaabwe, waliwo abadde bavudde eruuka nga bagenda kusamba n'abavudde ekamuli. Nakugambye okuva ekamuli otuuka omupiira gubadde gugenda okubeera waliwo kilometers eziwera okuva eruuka okutuuka wabadde wagenda okubeera empaka zino waliwo kilometers eziwera, bataddemu sente zaabwe. Embeera ebadde bwetyo, poliisi n'ebiyingiramu era we babuuziza poliisi nti naye ddala mutugaanira ki? Ensonga yokka poliisi gyewadde nti tusuubira Kyagulanyi bwe empaka zino bwe zinaatambula mujja tuleetera Kyagulanyi wano. Era ne bababuuza kati Kyagulanyi bwajja buzibu ki? Ne baba nga tebalina nsonga yonna gye basobola kubeera nga bannyonnyola. Era njagala okutegeeza nti ababagezezzaako okukonfrontinga poliisi kwe kubadde omukyalo oyo amanyiddwa nga Natabi Redo Chauska Mariam eyavuganya ku kalulu aka 2021 akawedde ku kaadi ya National Unity Platform, era yabulako katono nnyo kuba yawangula abasooka babiri bamusingako obululu butono nnyo, era nga bamusingako obululu bwali butono nnyo kubanga yafuna obululu obuli mu 2,000 nga mu 5, ate nga yawangula yafuna obululu bwali mu 5,000 mu constituency namba. Embeera bwetyo bwe yatambula bambi ne bamuwangula, naye nga ate yali muvubuka muto yakava ku university bakamutikkira, era nga ne ku university Makerere yali deputy president we Makerere yali ow'ekinana omuwala oyo bambi ye yali deputy we, era yali yakamala okubanga atikkirwa najja ne yeetaba mu byobufuzi bino ebiri active n'aba nga atali mu kibiina ekya National Unity Platform. Yayingira mu nkambi eya National Unity Platform ne People Power n'agamba Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wange, era natandika okubanga akakkalabya emirimu mu mbeera eyo. Kakati njagala okutegeeza nti olwaleero naye ali omu ku abo abakwatiddwa era nga watwaliddwa tewannaba kubeera nga wategeerekeka. Njagala okutegeeza nti ye munne ate yamaze kubanga ate ateebwa kubanga kugambye Bobby Giant yasoose okubanga alabikako ng'akwatiddwa, era oluvannyuma ye n'aba nga ate ateereddwa, era kati ssaawa zino ali mu mikono emituufu egy'abakulu mu kibiina ekya National Unity Platform. Kati omukyalo ono tannaba kubanga ye amanyikako ebibye, era we naba nga mbifunye byonna ogenda kubanga obifuna. Gwe kyolina okukola kiri kimu, kwekuumira ku mukutu guno ogwa Red Zone TV. Oba tonnaba kubanga osubscribinga, kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko, osubscribinge ku channel eno, okwate kadeka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna. Nkugambye abasirikale bo bategeezezza nti tournament eno we munaagitwala mu maaso Robert Kyagulanyi Ssentamu najja wano mugenda tufuukira ekizibu, naye ate nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tali mu ggwanga. Kati omukyalo oyo Natabi Mariam n'omuvubuka oli omunene amanyiddwa nga Tasi Calvin gwe bamanyi nga Bobby Giant be babadde bakwatiddwa mu nsonga eno, naye nga ye Bobby Giant ateereddwa. Kati omukyalo ono sinnamanya nsonga ze, naye nga byonna bwe naaba amaze obbitegeera ogenda bifuna. Weebale kubanga okyagobera Red Zone TV, ngenda kusigala nga nnondoola ensonga zino ojja kuzimanya kasita oba nga weekuumidde ku mukutu guno.